TV. Eno, yes, Salam TV. Hakuna haja, kuna haja ya gani kwenda tena kuabudu wengine tukamuacha Allahu Jalla waala, ambaye mwenyewe anatuahidi kwamba tukimuomba tukamuabudu atatuitikia Allahu Jalla waala, atastajibu dua zenu, atastajibu dua zetu. Kwa hivyo tunastahiki ndugu zangu kuwa yeye ndiye anaabudiwa peke yake bila kumshirikisha na vitu vingine. Baganda banga mtiwa tumwe wazowe kitiwa Allah Jalla waala. Atsozezo kungana musumungu afogoro alero. Tewali kubusa busa. Tuchimanyi mulonji. Tieno darasa ya febera obuli mwaka. Ngewa mnecho. Chechimu kubieteka mwewe betuino kubera anga tukola. Kwe kubera anga tusome dini yafu. Owe chitiwa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya mtu tumira. Na aberanga ya tulagira. Atena aberanga atugana. Bia tulagira binji. Nebi ya tugana binji. Mubi intubi ya tugana ebi kuruwe nyo. Ebi nene nyo. Mwemuli okumuga takechi ntuwe chilala. Mwemuli okola shiriki. Mwemuli okumuga takechi ntuwe chilala. Nilibe ranga liye zambi yali singobu nene mazambi yaga singobu nene. Elamu vyona. Biba gendo kuso mesa musomo guno. Ogwena kwe statu. Teka muka bracket. Teka mwe songe kuruwe nyo. Atena kaka santi ba sheikh abasingo obunji bajajiko onako yensonga ya shirk. Nebo tuberange bilala byonna tusigadde tukyabikola niene twewala shirk. Tuberana akabembereza maso go kitibwa rabbul izza tabaraka wa taala. Nebo tuberange bisigadde byonna tubikoze ne tugana okuva ku shirk. Khalas jonne mirimo jaffe tukoledde bwerere. Kale boberange oli mushirk. Ngawaze mchipo chino lwalero kale leka shiriki. Obo inama zambi amalala. Agono gale kencha. Na yo kufo lwalero. Obereno kumalina anti ye shiriki mukozechi. Ye mumaze. Aba manjibo usiramu. Bate mate mashiriki ni wamu jamu emiteke satu. Aba mune wamu jamu emiteke bili. Baga amati mulimu shiriki omu nene. Ne shiriki omu tono. Aba lani bagamba. Mwili mune shiriki yeye kwese. Abaga amanti atekuru wa mwemi teke viri. Omanyi bakida. Badira shiriki yeye kwese. Niba muteka muteko mnene. No muteko mtono. Baga amanti muteko mnune asingani wayo. Shiriki yeye kwese. Nga shiriki waba nafusi. Kubanga waba nafusi. Bakwe kango ushiriku wawe. Nobu kufaru wawe. Nibole so usiramu. Oyo shiriki wawe yali yeye kwese. Ngatayinza kutegere kikanti shiriki. Atena jamu shiriki omutono. Ngaye wa munyonyula wa manjiba akida. Ngawe tumanyiria. Najira mu alfavu. Munjogera. Singati yaba degundi oba gundi. Nandi badde mfuna chino. Singati yaba degundi oba gundi. Nandi badde ntuki wako chino. Omukiriza agama. Singasi Allah. Oluvanyuma gundi. Chino chandi badde. Singasi Allah. Oluvanyuma gundi. Chino chandi badde. Na yesu tugenda direct ya kitonde mbitonde vya Allah. Kubanga tewali yyo kitonde chinache chisobola kukola. Illa bi idhinillah. Okuja konga Allah Jalla wa ala mazeku kukiriza. Norecho. Ajilamu alfadhez fana na westyo. Nabe ranga shiriki yo mutono. Awanyi wa usiramu bagamba. Ntienja ulo yyo kushiriki yo mnene. Kwe kubera anti ya yono onamuli mumu wa mkorebde. Erange visere visingo bunji. Abera ria. Nemi ni mwema mkorede. Yajite mate mwumusume sawafu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Na agama ati omuntu asobola okukola omulimo. Neguyingira mu shirik. Neguonone kagona. Oba neguonone kechitundu chago. Echokula bila konchi kuwade. Mulimi oluswahili. Nengamba. Nti omuntu singabe ranga. Bamu yise kuwayo.
Muganda wafa tukubirizo kuwayo. No kwate mitwale etano no jiwayo. Lillahi subhanahu wa ta'ala. Na yoga kwate akazindalo kano nakuwana wana nakutenda tenda. Bwama lokuwana wana no yongera n'emirale etano no wayo. Ngatwe tane ejansose. Jibera jakiriziddwa. Na ye tane ejo kubirijo mifu. Luwachi tojiwaddeyo lilla. Ojiwaddeyo bakulabe. Bakuwane. Ojiwaddeyo olokuwa bakuwanye. Olokuwa bakutenze. Ejo tejikiriziddwa masuga Allah subhanahu wa ta'ala. Ewamu necho nga mulimo gumugwe nagwa akuwayo. Kiba kitegeeza nti sadaka yunfasal. Sadaka osobola okubeera ng'oyawula kino ku kino. Ky'okulabirako ekirala Sheikh Ibn Uthaymeen kiyatuwa. Singa omuntu atudde mu masjidi asoma Qur'an. Bw'abanga asoma Qur'an ne wayingirawo omuntu abadde yakasomako aya 10 azisomye lillahi subhanahu wa ta'ala khalisal wajhillah. Ne bwe wayingiddewo omuntu mu masjidi n'atandika okuwunda Qur'an eno mu mpunda gy'abadde tagiwundamu. Nayongera okugiwunda obulungi ono ayingidde amuwulira amutende nga bw'amanyi okusoma Qur'an. Aya 10 ezasoose zibeera ntuufu naye zino eziyingidde mu riya zo zibeera nfu. Kubanga Qur'an yunfasal osobola okwawula ekitundu ekisooka aya ezisooka ku zookubiri. Waliwo omulimu nga tosobola gwawula. Gamba nga singa omuntu ayimirira n'asala raakabbiri abadde yaakayimirira asaddeko raakabbiri ne wabaawo omuntu ayingira. Omuntu bw'ayingidde n'atandika okuwunda eswala ye empunda etabadde mu raaka esooka n'agiwunda bulungi. Lwaki agiwunda? Bamulabe bamutende bamuwane. Bamulabe bamutende bamuwane. Twongerako akaaka bampaane nga bwe bakkaatiriza abamanyi ba aqida ne bagamba nti si buli muntu akola omuntu bamulabe nti abeera shiriki. Wabula kasita agukola bamulabe bamuwane. Kasita agukola bamuwulire bamuwane. Sheikh Ibn Uthaymeen agamba nti singa asala eswala eyo olw'okuba eswala tosobola kutula laakeemu kugijja kuginnaayo n'esigala nga swala eyo ibada yonna ebeera nfu. N'agamba okuggyako singa abeera akoze kaweefube mu ibada yeeyo era ng'abasinga obungi kyekitujjira buli lwe tubeera mu ibada zaffe ez'enjawulo ye sheitaani aduwa Allah era akuleetera afukaari enkyafu envundu. Gamba ng'omuntu akwata omuzindaalo guno mbawadde ekyokulabirako. Buli lw'okwata omuzindaalo ng'oli mu bantu bangi abatali nga mmwe wano bw'otandika okubasomesa ng'olaba darasa yonna egudde akaleka sheitaani ekuleetera afukaari enfu eyagala okwonoonera ibaada yo n'ekugamba nti olaba abo bonna batudde bawuliriza ggwe ate waliyo omusomesa omulungi okusinga ggwe. Nakino kibannyonnyole nakino kibannyonnyole kasita sheitaani ekuwangulaawo munnange oviiriddemu awo kubanga osomesezza bakuwulire bakole ki bakuwaane. Sheikh n'agamba ky'oteekwa okukola kaweefube n'oleeta mu mutima gwe endowooza egamba nti no guno omulimu ngukola lwa kusanyusa Allah wange ate sinza musomesa asinga abasomesa. Nze nasomesa okusinga basahaba bannabi Muhammad ye nze nasomesa okusinga Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam nedda sinza musomesa asinga abasomesa gye bali abasomesa gye bali n'abasomesa olwaleero okusinga nze. Guno ngukola mbeeko ne contribution yange ntonotono nange gye nkola gye ŋŋenda okusinkana mu maaso g'oweekitiibwa ani Allah waffe subhanahu wa ta'ala. Amma kasita ogukola bakuwulire bakuwaane bakulabe bakuwaane manya nti ogwo omulimu gufudde. Soba Allah atukuumire ibaada zaffe manya nti ogwo omulimu gufudde. Naye ekikulu nti gwe ogwo gwennyini gwe gufa obutafaanana nga shiriki omunene bwe tugenda omulaba. Ogwo gwennyini gwe gufa emirala egisigadde tegikola ki tegifa naye n'ogwo nkugambye nti gufa lwakubeera nti bakuwulire bakuwaane. Si buli muntu akola ekintu bamulabe nti abeera anoonya kubeera nti bamuwaane. Era waliwo omuntu akola omulimu ng'anoonya bamulabe bamuyigireko ng'oweekitiibwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam lumu yasaaza bassahaba yabasomesa eswala bwe yamaliriza n'asalira wano ku mimbali nga bonna bamulaba bwe yamala n'abategeeza n'abagamba fa'altu hadha lita'lamu ssalati
إرانا يجرم حديث المشهور إقامة صلوا كما رأيتموني أصلي يبا قاما كوزيشو مبيرين متغير الصلاة يعني نوروشو مسالين قابو موندابين كولاشي بموندابين سالة يريتانو نيكسالة بمواني بمولاي بمواني نتا يريانو نيكسالة بمولاي بمويقيركو إرانا بويتشو تجاموك الصحابو مو أبا موسى العشاري بويالينغا سمى القرآن لنقل مو ويتشتي وصلى الله عليه وآله وسلم يليا تفقد يمبرا يا الصحابة بيتلو آتامبلا مبتونو يا الصحابة أيتا كنيوبا يا أبا موسى أنغاليم كسمى القرآن ناي مريرو ويتشتي وصلى الله عليه وآله وسلم ناوي لزا القرآن يا أبا موسى إن كيرا متجزا مغانتي يا أبا موسى لو رأيتني البارحة سينغاوا أندبيك قلو ngapuli liza Qur'ani yo mazima wawewe dobozi malobozi amarunji ngaba tukana bi Dawuda yamugamba ati aba Musa yamugamba ati ya Rasulallah law araftu makanak lahabbartu laka tahbira singana tegedde nti jolio uliriza ate nandi jikundi dolunda amanyi bakida bagamba nti buli nsonga yo nejja ku sahaba ya nabi Muhammad kubanga manhajuna منهج أهل السنة والجماعة تبيرني انفسك بصحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبتفعنا ننقى أقائد يندالة معتزرة جهمية مرجعنا ولالة تبيرني انفسك بصحابة النبي بوجه سونغا يونا نبيرم احتمالية نبيرم يدوزين زوك ككني الصحابة توجي كل التحويل تقال نو كبانا فتوكي رزا منهج يفي تقول الصحابة عدول بصحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبونا باري باتي باري بامزيما نورتو تتوينزا كبيران أتلوه لزابا موسى نتابو موسى وانو يريا تغيزا تناني جكوندي دولوند با أمبري رمباني كباتا ينزا كلا با موسى وكموري لكموانا وابولا بمني والسلام ومني باقيدا باقا من تيريا تغيزا يا رسول الله nandi jikundi dorunda nawe noma nyanti newe mva musinde sewa abasajja bamanya okusoma kitabo kya Allah ngabo kyakola ki echo kyali kya bey omusomesa yenna asanyuka nnyo okulaba nti basomesezza mulimu masha Allah ebikonge byalesene bwabeera avudde munsi bijja kusigala nga bitambusa omulimu gwabadde akoze eki gwalitumye okukola kubanga tusomesa abantu bagende basasanye eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala Nocha ba Musa chichi yali ategeza. Kiba kitegeza ti omuntu akola omulimu bamuwulire bamuyigireko oba obwensonga endala kirizwa mu Islam oyo gote gwonone koyo tabera shiriki tabera riya amma singo okola omulimu bakuwulire bakuwane bakulaye bakuwane tewali kubusa buso gwo omulimu obera oguse shiriki la akibaru shiriki omunene ku nsonga eyo ye shiriki gwokola ye nakwononera emirimu gyo gyonna Runaku wakwate kubo. Nogendo sinze chilare chikari Allah. Tewali kubusa busa. Emirimo jojo nobero jisani zao. Terombate keza nimba gamba. Bawu kana abama njibo usiramu. Kushiriki wa mnene na shiriki wa mutono. Kana ya kulu shekhu na shekhu ibn Uthaymeen rahmahullah. Nga gama antikadi akhtalafu ulama. Baya ukana abama njibo. Mushiriki chi. Allah wata sonyiwa. Arafu mnene no mutono. Obo munene yekka era yalinga agamba Sheikh Ibn Uthaymeen ti al-muhaqqiq fi al-mas'ala huwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yahakkaka mas'alago na agamba tunayene Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ebigambo byaya ukana aile ekigambo ekyasooka ne ekigambo ekyaddirira ekyasembayo ekigambo kye kyasooka kana yakulu Sheikhuna rahimahullah ti ash-shirk la yaghfiruhu Allah ta'ala illa al-asghar Shiriki Allah tamusonyi wa mtu wa mkoza ukujako shiriki wa mtono. Ate chigambe choku mili na gamba. Ashiriki kullo la ya gufiruhu Allah. Shiriki ya nabere mneni. Abere mtono. Allah tasonyi wa mtu wa mkoza echi. Mtu wa mkoza. Nocho shiriki wa mneni ya akwani. Kazara mluwa na muta. Kogena no sabe chintuwe chilare chitari Allah. No gendo sinze chintuwe chitari Allah. Ebinimo jojo nobe roma zoku jonona. Emirimo jojo nobe roma zoku jisanyao. Nocho tuwegendeleze yensonga. Lacha manjibo usiramu. Bamu teka kubu benje muna. Abamu nebabu tuwala nebubera mkaga.
abalampaka mwenda nga bwagamba Sheikh Saleh Fawzan al-Fawzan naye bubenjo buna bagamba amanyi wa Islam nti ashirk huwa adhlamu dhulumun bwe buli azamanya obunene obusinga buli azamanya bonna bwe buli azamanya obunene obusinga buli azamanya bonna kuba okulekawo Allah we yakutonda nogenda musabo nosinza Saitwan nosinza Lubale nogenda osamira Lubale nogenda owongerera Lubale nowengolera emizimu nemmandwa nolekawo Allah jalla waala gwe tolabanga obeera omuli azamanyiza nga Allah yavaayo bukukubira nakugamba nti udiuni astajibu lakum musabenze munkowole njabbanukula ani yali avuddeyo ku lukalu lw'ensi ya Ikhwani nagamba nti abange munkowole nsobola obba wabimwagala taliyo kuba tasobola nakubeerayo ibuni adamu fa abantu omuntu newabeera mukwano gwafaanana atya ng'ayina ebifaanana bitya asobola okukuba omulundi ogusooka bw'oddayo omulundi ogwokubiri feesi etandika okukyuka bw'oddayo omulundi ogwokusatu ayinza okutuuzaawo y'ensonga lwaki abantu abataagala kukola tubasanga ku maofiisi g'abagagga akutuuzizaawo essaawa nnamba lwaki kubakimanyi ozze kumusaba y'ensonga lwaki obusiraamu butukubiriza okwekolera tuleke kubeera nga tugenda eri ebitonde ekubeera nga twekkakkanyiza ebitonde ogenda gye kiri ng'olina ensonga olina bizinesi y'ensonga lwaki osiŋŋaana munno ng'atudde bamugaanye dda okuyingira saawa nnamba alinze mugagga gwe n'otuukawo n'omugamba nti mugambe Sheikh gundi Sheikh Kyebanja akwagala n'amukubira Sheikh Kyebanja ali wano ku reception Sheikh mugamba ayite wajje kubanga akimanyi toyagala ssente ze lwaki munaku lwakuba gwe omulaba ng'omugagga munaku bw'aba akuwadde ogusooka n'akuwa n'ogwokubiri ogwokusatu ajja kukwekweka naye Allah jalla waala agna al agniya yakugamba nti udiuni astajibu lakum munsabe ngenda kubeera nga mbawa muteekewo just asbab munsabe nja kubawa n'atugamba n'otugamba nti inna allazina yastakibiruuna an ibadati siyadukhuluuna jahannama daakhirin abaneekuluutaliza ku ibaada yange ne bagaana okunsaba ne basaba ebirala ne beefuula abaamaanyi ennyo ŋenda bayingiza omuliro jahannamu nga banyomofu ewamu n'ekyo allah yatutonda lwakumusinza ya ikhwan agamba nti wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabuduuni nze saatonda majinni nabantu wabula nabatonda lwakumusinza lwaki tulekawo yatutonda olw'okumusinza ne tugenda tusinza abatatutonda bagamba amanyi baakiida ne bagamba nti alkhaliqu huwa almustahaqu lilibaadi eyatonda yasaanidde okusinzibwa ataatonda lwaki tumusinza nekyo shiriki buli azaamaanya bunene y'ensonga lwaki allah yagamba nti inna shirika la dhulumun azimu mazima shiriki buli azaamaanya bunene nnyo shiriki buli azaamaanya bunene nnyo akabenje akookubiri anna shiriki la yaghfiruhu llahu illa bitawba shiriki allah tamusonyiwa twamukoze okugjako ng'afudde yeenenyeza yakwani omuntu asobola okufa n'amazambi bantu bakoze amazambi naye ekigendererwa kyaffe okusaalira omuntu munnaffe ng'afudde hikima ekirimu kubeera kumuwolereza allah amusonyiwa ebyamusobako allah amusonyiwa ebimusobyeko tubasaba bakadde baffe tubasabira baganda baffe ne bakadde bane baffe ne bannyinaffe ne bamama baffe abaagenda nga balina tauhid nga bamwawula ow'ekitiibwa allah jalla waala allah abasonyiwa ebyabasobako nga naffe bwe tusaba allah jalla waala aleke ku nsi abanaatusabira edduwa ezifaanana nga bwezi ate nga bamanyi okusaba kuba buzibu bwe munyina abasinga obungi kwe kubeera nti twagala nnyo okusabirwa naye nga n'abaana be tulese ku nsi kitubayigiriza ngeri gye basabira bafudde bakola birala nnyo n'omubaka sallallahu alaihi waalihi wasallam yayigiriza birala nnyo n'olwekyo tubeera tumusabira allah amutaase amusonyiwa ebimusobyeko era nga tusuubira allah mwetegefu okumusonyiwa naye kasitaafa nga alina shiriki oyo tomala biseera byo tomala biseera byo y'ensonga lwaki ow'ekitiibwa sallallahu alaihi waalihi wasallam yagezaako okusabira kitaawo omutaabu otaali allah jalla waala yasinziira mu ggulu omusanvu n'amugamba nti maakaana linnabiyi waalladhiina aamanu an yastaghfiru lilmushirikiin walau kaana ulu quriba min baadi ma tabayyana lahum annahum min ashaabi ljahiimu tekisaanire eri nnabbi wange n'eri abo abaakukkiriza okugezaako okusabira abantu abafiiridde mu shiriki kababeere baŋŋanda zammwe ez'okumpi kababeere taata wo nga yafiira ku shiriki
kabere mama wongo yafira kushiriki nabiyaga Allah agamba namala doku banyo nyo lanti awo bantu boba mwuriro temala biserabia mwakubasabia nowecho tata wo mama wo bobo ya galo kumutase banga liyomulaba mushiriki mutase inga chayu nentu nusi mwamalo kutuka manyanti halas tuwacha alichansi yon naya kumusabira kubanga afirige kushiriki tumwe wale Owe njyo mwili obusigadde ngenda kudda mu kitundu ekyokubiri biithinillahi ta'ala. Ekhwani, maulama wa Kiislamu pia wakasema ya kwamba madhara ya tatu katika shirk ni kwamba anna shirki muhbitu lil'amal. Mtu akifanya shirki anaharibu amali zake zote ambazo ametanguliza kufanya. Yaani wewe ukiwa umefanya amali gani kiasi gani siku utakapoenda umshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vingine, zile amali zako zote zitakuwa zimesha haribiwa, hazitakubaliwa tena mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa maulama wa Kiislamu wako na khilafu, baadhi yao wanasema ya kwamba mtu akifanya toba vizuri akatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya toba yake akafuatiliza na amali nzuri, zile amali zake ziliyotanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamrudishia. Walistadalna qawlullah Subhanahu wa Ta'ala walladhina la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yazinun wa man yaf'al dhalika yalqa athama يضاعف له العذاب يوم القيامه ويخلد فيه مهانا. akasema Mwenyezi Mungu akaleta istithna, akasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati. Hiyo ndiyo ilikuwa dalili yao, na tunaomba Mwenyezi Mungu atukubalie sote na wale wenye wameanguka kwenye shirki, akubali kwamba wakifanya tauba akubali tauba yao, sababu Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao hawamshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitu vingine, waja wa Mwenyezi Mungu wema. Hawamwabudu Mwenyezi Mungu wakati wanaabudu vitu vingine. Wala hawauwe nyoyo zile ambazo Mwenyezi Mungu alikataza kuua. Wala hawafanye uzinifu. Hawafanye uzinifu. Mwenyezi Mungu akasema, "Wa man yaf'alu dhalika yalqa athama." Hakika mwenye kufanya hivyo, haya madhambi makubwa, atakuta adhabu kubwa mno. Mwenyezi Mungu atamletea adhabu, yani atamuongezea adhabu fauka aladhabu. Lakini mwisho akaleta istithna, akasema illa man taba, isipokuwa wale ambao wenye watatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amana, wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imani ya kisawa sawa. Wa amila amalan salihan, na wakafatiliza amali nzuri. Mwenyezi Mungu anasema hao tutabadilisha yale amali yao mbaya, Mwenyezi Mungu aifanye yule amali nzuri. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mtu akifanya toba vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrudishia amali zake. Ama asipofanya toba ajue ya kwamba khalas ameshaangamia, anaingia katika sehemu ya nne. Madhara ya nne ni madhara gani? Anasema, wanasema maulama wa akida kwamba sahibu shirik mukhalladun fi nar, mwenye kufanya shirik atakaa ndani ya jahannam milele na milele, hata toka ndani ya jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama hum bi kharijina minan nar, watu wenye kufa na shirik hawatatoka ndani ya moto, watakaa humo milele na milele, hakuna kutoka ndani yake. Yani subhanallah, mtu akifanya amali mbaya akafanya madhambi, Mwenyezi Mungu atamweka ndani ya jahannam muda utakao billions of the years. Lakini tunajua kwamba ikiwa hizo amali zake hakuna ndani yake shirki, one time atatolewa ndani ya jahannam apelekwe ndani ya pepo. Ama mwenye kufanya shirki atakaa ndani ya jahannam milele na milele, hakuna kutoka ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tuchunge sana dhambi ambalo linaitwa shiriki, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
kwenye shiriki. Ngamaliriza baganda bange. Bagamba amanyi b'obusiraamu. Tyakabenje akokusatu. Tyo omuntu agudde mu shiriki. Shiriki ya Allah tagenda. Shiriki ya mwono nere mirimo je jonna. Ashiriki muhbitu lil amal. Ayeno nere mirimo je omuntu jonna je yakulembeza okukola. Obera wakola emirimo girina mingi. Naye olunaku lwagenda n'ogwa mu shiriki. Emirimu egyo gyonna Allah agisazaamu. Yesonga lwaki tebakubeera beegendereza nnyo kubanga oyo shiriki omunene nga bwe mbagambye y'emirimu gyonna agisaanyaawo. Yesonga lwaki Allah jalla waala yawoninga bannabbi be mpaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti walau ashraku lahabita anhum ma kanu yamaluun. Saalifuddeyo singa baagezaako okungattako ekintu ekirala nandisazizzaamu byonna bye baali bakola.